Fa aditi vyoji mbani zizaka dekano kata Saudi Arabia Omani take mbaga mbanti muliba mbanyi nyo take ngwanga lya Buturuki mbaga mbanti muliba tabu nyabali mkwanga lya Budachi mbani nyo kubanga mfollowinga fa aditi vyoji abali Uganda, Saudi, Iraq piti Aisha mkutumedeko comment sinzaba piti Aisha bali kubanga ofollowinga fa aditi vyoji mwena jimu sinzo kubanga mjie kumirako apulisi simbana zo ziba suende nga kwetu liguanga ya tu Uganda. Uganda na mwe mbagamba antibambi mba nyoku banga mfollowinga na mwe comments nizaba ila mwe na mbebaza yabali Uganda kubutaka na mwe mbebaza America University of Chicago, Canada Toronto, yabali Germany Barini, mbagamba antimuli mbama ni Spain, wali Madrid Mama Fina umuami we abayaye mazini basomola ekifana nchi umuami wa Mama Fina ilanga watu wafuana na jukila ifanyi vya soko banga bitu wendinga kumitimba gano biawa debilaga Justin Kona eyo mwami ingatibaraga face ye wabula bamaze final ni bafu na chifana cha mwami wa Mama Fina ilanga mundangi mikoro jichi mikoro Mama Fina teka mikoro ilia basinga baga Mama Fina ofachi nensi senta zina wadembo kole mikoro wali miyake meka ya amanyi ya bagai Mama Fina mukazi mukuru ndino mwami mukuru tebasani dekola mikoro Mama Fina bagala kubanga bakole embaga senda jukira ina manyi bagama nti omuntu obo ina sente okola nechitatekedwa kolibwa okikola kati Mama Fina sente za zina yazikola nezimu yitaba no gabaka agabako kati ateka mikolo ne abasinga bagama Mama Fina dozolengere ifananyi byaso kubanga bitambula bibifananyi byaso kubanga bitrendinga nga face terabika ne abayaye obekifananyi bakisomoddewa tewali amanyi esawa zino kitrendinga ekiraga face y'omwami jukira Mama Fina bazi bamusibanga kubasajja abutexi yali amulwanira ne bamusiba ku SB4 Media Mama Fina SB4 Media nga tebalina kigenda maaso wakati waabwe nga tewa kigenda maaso wakati waabwe kanabi waliwo omugambo ogutokomoka ogutambula nti Mama Fina nti yafuna olubuto lwa SB4 Media nti ne luvaamu omanyi abaye batokomoka omugambo naye ebyo saabitwala nnyo siriyasi bitrendinga mpulampula ku mitimbagano kubanga babalowooza abasinga balowooza nti Mama Fina yalina kugamba relationship ne SB4 Media ni ati Mama Fina yalaga anti SB4 Media amubalanga mutabani we era kyekimuviteko kubanga ajjayo mwami ono namuteeka mu kamera ogezaako kulaga bonna batokomoka omugambo nti SB4 Media naye tewakigenda mu maaso wakati waabwe era yalina omwami we era bateekateeka mikolo bateekateeka mbaga makeke bantu banja abeerangira okubanga bakola emikolo nti waliwo n'omu yakoze mukolo edikezo rema n'abakula Mama Fina newo ono kati agambye ne bateka bali muteekateeka za mikolo nga mabanja abazzenga beesomulayo nti kuliko n'omu yakoze mukolo bonna bakomaawo kuteekateeka mukolo nga bakomaawo twali n'omu yali agukoze nenga Mama Fina ayaga nti munange yali siriyasi yaga mati agenda kubako lomukondoza ekimukoyesa emikolo gino n'okubanga alaga omwami we nsonga za SB4 Media Mama Fina alaba ndoza ensonga zino zinyinza okutanka okyakanya amaka ga SB4 Media nga omanyi ne omukyala owe UK oli yali ex wa SB4 Media nga bwe yali ayingiddewo mu nsonga ezo nga agenda kubanga kyankanya amaka gani nga antira gama negadamu negakulachi negadawo nyati abayaye besibye ku Mama Fina ku mitimbagano kati yasezewo nagamba banange muntaddeko nyaka zitonakalyo byemunyugako bya samwa alenga nze n'omwami wange kankole emikolo mbalage n'omwami wange kigwe bakuba mwami kyati yasemulaga fesi naye ekifaananyi ndoza amazina ate ekifaananyi kiraga ki ekiraga fensi ndoozo balengera yoyo mwami wa Mama Fina omupya musajja naye ayina akasente okuba tanaba kubanga amanyikibwa mannya tanaba kubanga details nyingi zimufulumako ezimukwatako naye nga naye ayina akasente naye ayina mukozi apartments mu kibuga Kampala ezabapangisa musajja yakolamu kugamba omugagga n'omugagga baasisinkanye kakati kyobola bagamba nti omugagga n'omugagga baagalana baninga gibalugiramu omugagga n'omugagga baagalana ekirevu kirekerera
kile bisige ne kigata naki akigana ne video ziri wala waito luganda aha kibira bwechiti omugaga no mugaga bagana ekirevu kirekere bisige ne kigata ne video ziri wala dozo vulira oli waito lugero abaganda bayinengero nate ngola bo lugero vayo kantozo lingira abantu bagagana bagaga abagagana abagaga bagalana ekirevu kita kubisige ne kigata ne video ziri wala abasingereza engero za baganda bazisa mu amaso ne munange zibazitegeze zibazitegeze bitu ngate matu byebyo ngebintu bitegeze bitu ngabingate byaddala wetegeze engero za baganda olabe zibazijja ekitu nga zikijja bulungi nyo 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 katikati mama fina n'omugaga n'omugaga bakwataganye nsonga zeezo es trendinga akadde kano kumitimbagano ku social media batekateka mikoro ya mbaga mbaga mama fina akosa n'omwami we ebigamba bikoye akoya abaana ba ku social media ba bad black manyi bad black ayo mukwa abasalango omugambo ngalumizanga SB4 ni mama fina waliwe kigenda maso iranga gamba ati SB4 media anti akola ki nti yebagaje mama fina bad black yo mukwa abasalanga omugambo bagutemanga yagutemesanga najoro mama fina agambi aha bad black mususe nyo aha kambeko kyenkola bane munde ke mundeke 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 mukazi watagambe kambeko kyenkola mundeke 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 yanga munange songa zezo estwendinga akadekano kumitimbagano mbebaza ne bagamba anti bambe muri bamanyi nyo okubanga mu kifollowinga updates simbanazo ku social media mwabali nyo kubanga mujie kumidako no kubanga mwa subscribinga ne munyigane kade comment section with ya wabaka punta comment section tuosi galinga ojie kumideko bajita faali TV jinsonga za mama fina kusa no mami we ndeka teka za mikoro bateka teka mpaka didetsi wena kuzumweza gena kuwa jisikonfirminge sawa ina mama fina ya gamba gena kuwa konfirminga detsi aisawa yonu. Kwa tumanya ditsi mbaga ya gwe gendo kubanga evila uko. Sana imikole juno kutualiza umojo. Nye mikole mitongole ujigendo kubanga hajiwe ila o. Nye mkwada basi nga waga mafina tuwali kwa zimbagi. Mbago ukula ya achi okadi. Ngilio na wemiyake chenda wako le mbaga. Oda kwa nukuma mafina. Mafina wabango wa mkulu nyali miyaka nga naba atano mu. Enzo kwa miyaka kari nga atano. Echine nyate nga mwamba mwadi na minja usimanyi. Ngulaba abekyenda bazikola abinsanvu bakola embaga ati ngamba mafina tebasanidde kola mbaga ate nga sente zaziina nga sente zaziina kubanga kubani nabinabyo ku mawulire ba myaka almost ndoza nga nsanvu mu etaano omwami n'omukyala bakoze embaga miaka nsanvu mu etaano bakoze embaga akalo ne kayuguma akati ng'ogamba tipana ati ate bakaddiye nnyo kubanga bakola embaga awomba sikutegeera. Basi kutegira majimpele ka like to subscribe ngonye gehe nekari abagaga na abagaga bagana ekirevu kita kubisiga ne kigata ne video ziri wala ndoze uli olugero abagaga na abagaga abaganda bayinengero banaki abaganda bayinengero owo yewo vividi dikutike ekinywa kyenku owo yewo bagamba ati owo yewo vivi nikutike chinga chengu. Yoso na ngelo za baganda. Ate mulaba ntufu. Ni ati ni ekirevu ati baba makula. Makula. Ekirevu kita kubisige wallahi. Tedi ekirevu kyali kigi kikolekti zina kisige la kita wisi mpaka waguru ku mutwe. Ku nviri. Ebi kye singolo kwa babi ne birevu nga ina ne nviri ku mutwe. Ebyo biranga bikonekti zina nviri. Kizibu kubiranga bikonekti zina nobukowe kowe kizibu. Ileo kwa lao sango mtu nga inebilefu nga biko na kini na kukowe kowe. Mani ya likechi zivu. Mani ya ugomu sambwa. Subscribe wa tonji gene kade. Tunize mbaga ya mama fina. Mwaka kuna guabili ya vili mwene. Subscribe wa tonji gene kade. Mbaya bulu nchi mbaga la nyo mwena ba.